simanyi kiri mu masomero kati abaana ne bagenda ne bayita emmotoka esinga okubeeza ebbeeyi nti bagenda kusera amazina n'abaana bannaabwe omwana n'ajjira mu nnamunkanga abaana mubakola ekyekyo omuganda agamba nti omwana bw'otamukaabya mu buto akukaabya mu bukadde bajjajjaffe omwana omuteeka otya mu nnamunkanga nti bino byakwejala byasimanya biki n'emmotoka ezisinga okubeeza ebbeeyi emmotoka ekula akawumbi kalamba nti agenda kuzina amazina n'emwana munne kiki kyemugezaako okukola abo abaana tebajja kubaamu kaniggusa bwekiri era mwe abali wano abeesobola timukola baana bammwe ekyekyo fe betwali ekisubi abaana beggayaza abawala nga batweyunira bannange bwekiri naye tetwagenderako mu ebyo ebintu tebyaliyo abaana nga babaleeta mu baasi bayambalanga engoye zaabwe era ng'abaana amazina bikino weyazika akasuuti ku munaayi n'akasuuti ne mugenda wali dansi bwe byali mu mbeera za bulijjo simanyi kiri mu masomero kati abaana ne bagenda ne bayita emmotoka ekisinga okubeeza ebbeeyi nti bagenda kuzina amazina n'abaana bannaabwe omwana n'ajjira mu nnamunkanga abaana mubakola ekyekyo omuganda agamba nti omwana bw'otamukaabya mu buto akukaabya mu bukadde bajjajjaffe omwana omuteeka otya mu nnamunkanga nti bino byakwejala byasimanya biki n'emmotoka ezisinga okubeeza ebbeeyi emmotoka egula akawumbi kalamba emmotoka egula akawumbi kalamba n'amupankiza kitaawe namunkanga ate n'amupankiza ne oba ya kitaawe emmotoka yakawumbi kalamba nti agenda kuzina amazina n'emwana munne bw'oba olina ssente mmeka omwana muwe bajeti oweekitiibwa mutaasa kafeero abaana balina kusomera ku bajeti nti nkuwadde emitwalo esatu gy'ogenda okulya wiiki bwe ziba ziweddewo akubuulire lwaki zaaweddewo sibalimba akubuulire lwaki zaaweddewo omwana nga ajja akima kapyatayo oweekitiibwa alina kapyata kumpi etemya n'okutemya eriiso eringa etemya eti omwana ogimuwa otya nti gy'aba atwala ku mazina lwaki bwe nali nsoma emakerere nabeeranga n'emukulu wange nga amamotoka agalina katiwabangayo abaana baleeta emmotoka emakerere bajja bavuga genda n'okukangakanga abawala eyo ng'ovuga emmotoka nange ne mugaa njagala mumotoka naŋŋamba sijja kukuwa mumotoka okutuusa ng'omaze emakerere ng'omaze ne LDC ne munyiigira nnyo omukulu wange tanjagaliza birungi lwata nyuma emmotoka gundi yaleese emmotoka ne gundi yaleese emmotoka oyo omulenzi aleese emmotoka nze musinga n'okugolola essaati kale teebereza singa nze mbadde mu mmotoka naye nga birimu makulu ki kugenda kulonda bawala eri mu gundi era bonna abo abaaleetanga emmotoka tebalina bwe bali nze mundabe gwe bamma emmotoka era mukulu wange mwekola era n'enkiyiga mwekola era nange n'enkiyiga nkola yangeri kyeyo etiitibya abaana okutuukaawo